Bao. Nkutide kaso ketubara Rashid Lukwago Saddam akunyonyole nsonga ze yayitamu nengeri gye yakwatibwamu na cheche amukwasa. Katakoli, we are very unapologetic, uncensored and unfiltered. Esawa yolwaliro tuina omukulu Dr. Rashid Lukwago. Abasinga obunje mumanyi nnyo mu bintu by'eddagala. Naye gye buvudde kuba mutwala mbirimbiri abadde mu mbuze ekogga. Era olwavudde ne tugamba katumunonyeeko buzi bubwava ku kyo mukulu tukwanyiza kwani kati kalagala. Ne yanziza nnyo kati mukala katanze. Igwe. Wadde kirozeza ko kubera kwani kati. Mulijomba lengera bulengezi nga mukala kata abantu. Iranga nyumi wanga mbakala kata. Nasima hindi wuna achie nchate mberenga mbakala kata. Na ye, ne yanziza. Okuba ebisele bisinga, ebintu bine bigenda kumpeo. Mumase keyo, mukama urusi wabatu jirude, bite doku vayo. Kwa lwe bintu binje ebita wa mukamera, wantu wabate bamanyi. Newa mtu tukira, tuinzo obutajia yucho na. Ne at least chatuba tuba wadde nge kifananyi. Kisobola okuleeta wembeera oluvannyuma lw'okujuuka kwaffe. Kituufu. Abantu bangi bafunye ebizibu mu ngeri zitali za njawulo, famire n'ebirala, mikwano, n'ensi kusinziira bw'obadde weeyisa ne bw'okola emirimu gyo ne bw'otambula. Era Dr. Njaga tutandikira osagala kuyisa. Kiki ekyakusibye? Nze ndowooza business. Za competitanti. Nina research ez'amaanyi nnyo ze nkoze ng'ate saagenda nnyo mu masomero. Nina indigenous knowledge. Ani yakusibya ba computer aba batunda eddagala nga gwe? Kino leero kiri nnyo mu family. Kuba kati ffe family, we are competing by ourselves. Twakirabako muli balukwago bangi abatunda eddagala twebuuza mu kikola. Nagamba abantu taata wange yali amanyi family planning, yatuzaala abaana namba biri. Olw'okuba nnalwa nnyo mu kyalo. Eddagala lino yali ntendeka nnyo. Kati olw'okuba nti ndi muto baganda bange bakulu bange nze mbalaga tutambulire ku ekyo kuba muze kyatambuliramu. Naye bannemesa munnaayi nga bw'omanyi ebyobuto. Fakiti nze taata bwe yafa nagenda ku mulimo gwa taata gwe nimbeera kashia bwe bye bannonda. Ne natambula omwaka mulamba nga ndaba tetuna gye tulaga. Ne ntandikawo ebyange. Mubonabona abaana gwe yasooka tandikawo eddagala. Okuva ku taata nze yasooka. Nze yasooka. Abala ne bakukoppa. Nga baganda bange n'ekyokulya kibuze. Nange school fees era yamala kubula kujja mu bino ebyo. Nali njagala at least male kutuula senior 6. Kati bo bakulu bo webalabanga kikoledde nabo ne balippira. Aha, tebalippira. Kye nali ndowooza nti singa management yali nnungi muzeeyi gye yaleka. Bali badde bakola enteekateeka kuba Uganda nnene ate abantu bonna balwadde. Basayininga ne batandika okukola naawe. Ekyo kye saakola nga ndowooza engeri ey'Oluganda katusooke tukole buli omu abeeko ky'ateeka mu nsawo. Nga bakola wamu naawe. Ye nga tukola wamu. Nti bwe kinaatuuka ekiseera tujja kutuula nga famire tukole constitution, memorandum n'ebirala tuligisalenye kampani nga ye taata waffe nga yetufuga. Kati olwo obuzibu babujja ku kibuvaawo kutuuka ku nsi. Bwe nasitula erinnya buli omu n'ateeka ssente mu nsawo yali takyawuliriza. Olwovaayo oti ani akuyamba? Nabeera ku. Nakoma ku polisi. Kwe bintu byali biri fake nnyo. Deba kusiba. Bakomya ku polisi nasula we lunaku lumu enkera ne banta saba zali. Nga bantu bali bugasala nti bakusibira okumala ebbanga n'emyezi sebo lyeyo mu mbuze koga. Eyo nnaku agala kwonoona linnya lya muntu naye linnya ly'omuntu nga yalikolera teryonooneka kubanga nze linnya eryange. Waliwo abakozi amannya mu bintu by'okweragalaga mu malala mu kwata bakazi simanya bigize tonsanga eyo najona. Nze ndi muntu eyewumbyeko. Olwo bakyala bo baliwo mu kintu kino. Bakyala baba bayingirira okuva mu mwezi ogw'omukaaga nze waka naddukawo ng'embeera gye ndaba entwala obulamu bwange. Dinda ko nabo bali mu lukwe lw'okusibya. Baamala ne bafufuza ne balaba nga defense gye nali ntaddewo ne gavumenti oluvannyuma yategeera ebintu n'ennyamba. Abakyala mbatya era bwe nalaba nga bakwataganye nabo. Abakyala obadde nabameka? Bali abakyala basatu. Bonna baabafunza ne babateeka mu lukwe. Era ne tutuuka ne ngana abayi mubadde kinga bano tubadde tutambula nabo ngambo waali wakati nze nadula ffe abantu ffe abakoze ku mannya be mulaba kye tuyita mu kizibu nnyo ewaka eyo kati olwo wasazeewo okubeera mu wulu Dr. Rashid Lukwago nawasiza wanji bali abakyala twatuula ne tukkaanya tukuze abaana baffe badokita myaka 29 asatu baana bakulu nze ndi musajja wadda nnyo sandula okuba nange neerookiira ne tugabana ebyaliwo
mwaya ukanida dara nebaza mahare byo nane bibi netugabana nebintu kati nze nasiga za somero lyange nedwaliro nofuna yo mukole of course pakati nze sikya sola kuza ngo nyine byokola atakati uvanje batakati nyina bungi nyo kankubuli oro mugola ali hati ya soko mtu wanje banange no ye yamaze baba wowe e punk ninafunya umusheshe baba wanje musheshe wa mujembarara nakasongola niba naye ugamba buli ki ekintu be kijja ne kibi kirisiving o kikirize osabe katonda katonda oyo ye nadalo wange wanja ulonyo wanga ayatulira kwa akasera ke yajiddemu nga ye muntu gwennonyo na kunyiganye ke bimuntu ali understanding ayogera amazima talimba awuliriza zibimba dancing okwagala ku muntu ndowoza respect mainly self respect kubeyo yonkuru nyoka daktari yagudde mukwano nedda omuntu obakati edda twawasa abakiranze nene nyanze kanti nawasandi muto okuzala abana abakulu abo nti sakola choice eranze mbakyala winalaba nga bali weba to nevu nananze ka because sakola choice nawasabu wasanda bikidde bulungi ne ngo omuntu wokule eno bako ekintu kyoyagala katuli mikolo jadi doctor tuganda batigeza kuba tulina engagement ndo zenzo kuba ku Sunday wanje doctor yes after engagement tugenda ku dako kuchala otyo tujja kubategeza babere nabachikwatako then from kuchala in fact the assistant wan kati milimo wanje 7 simuzanga banjagala bayita koyo bayita ku Sharon ye Sharon.